Thank you so much for watching us, ladies and gentlemen. From everyone watching us, please kindly subscribe to this YouTube channel, and of course don't forget to tap the notification bell such that whenever we come live, you're always notified into truly live. Now, story, anyone right now, Bobby Wine avuddeyo nayogera ku mbeera eriwo right now, ate gwe atagimanyira bbanga likutegeeza. Just a few days ago, amagye ne police ebitongole ebikuuma ddembe ebyenjawulo byasalawo okuzingako amaka g'abamu bannankyukakyuka, nga bagamba nti the disguise nti baali banoonya ebyambalo ebyefaananyiriza ebyamagye. Era mu baalumbibwa mwe mwali muganda waffe Honorable Nyeko Derrick nga mubaka we Makindye, balumba makage wabula tebamusangawo, era basangawo mukyala, era ne bakola search mu nyumba yonna yonna ne batwala ebyambalo ebigambibwa nti byamagye. Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo olwaleero ku mukutu gwe ogwa Twitter n'akola post eno gye njagadde tube nga tuyitamu fenna fenna mpola mpola. Yagambye nti this cartoon, of course katuna abatagimanyi kambere nga nayo njibalaga ate mutubere nga tutambulira ku page emu, muganda wa famanyikibwa nga Spire, of course ono nga artist ate nga activist ku nga akuba katun ate nga yasala okubanga akuba revolutionary images, yavuddeyo nakola post oba nakola piece ya katun ngaakulaga wanene abamu ku bebayita aba celebrities oba abamu ku ba regime apologists, n'akulaga waneeno nga bo they are free okwambala engoye ezifaananira ddala in fact ez'amagye, wabula nga bo aba NUP abambala ezitafaanana z'amagye, bo bakwatibwa basibwa, ne bwe twogerera essaawa zino nkumulitu 10 na 10 bakyali mu makomera. Abulo n'akola post n'agamba nti this cartoon apparently captures the sickening double standards by General Museveni and his criminal regime. While our people are hounded every day, abducted, arrested, and tortured for putting on the people power attire, those who subscribe to the regime are left to put one real military uniform without consequences. Many times they are even given state security. Make no mistake, this is not a sign that they are strong. This is a sign that we are strong. It is a sign of how much they fear we the people. And yes, the day we the people fully understand our power, it will be game over for the dictator and those who work for him. Natekawo credit ya Spire okubanga yakuba ekifaananyi n'amaliriza nga agamba nti people power our power. Ladies and gentlemen, era yakoze posti endala nga agamba nti bakwata abaana bano olw'okwambala ebyambalo bino, naye nga naye kennyininyininyini asiba ayambala red beret era ayambala ne overall zino zibawambye. Yeebuuza lwaki ate ye tebamukwata, lwaki ye tebamukwata, lwaki bukwata abaana abatalina musango? Naye gwe andaba right now ku mukutu, njakala gwe ngutwaleko obeeko ensonga z'olaba. Gwe kennyininyini ojja kungamba nti simple, you are right, you're not right. Take a look at that picture, ladies and gentlemen. Ono Nyeko ebyambalo bye bawambye byebyo, naye waliwo omuyimbi omuwa amanyikibwa nga Alien Skin, kifaananyi kikulaga nga ye ali free, ayina eddembe okwambala ebifaananira ddala ebyamagye, awo ng'alina abantu be ewuwe mu makage bakulagira ddala nti bambadde byamagye, naye bo tebakwatibwako. Ngenda kuleeta ekifaananyi kirala, that is him ng'ayambadde jacket yamagye ddala ddala yamagye, naye ye teyakwatibwako, wabula bakutte abantu abalala. Bobi Wine mwe bakutte bakwatiddemu designer we amanyikibwa nga Latif Design, era ya designing ekyambalo ekyo kyeyayambala ku show eye London. Balumbye essomero lye, abadde alina essomero lya fashion design awo e Kawanda, ne bamukwata ne bakwatiramu ne ba students ababaddewo ne babaggalira.
And so many people that have been incarcerated for putting on those attires. Yes. Kali, Bobby Wine, ayambala attires is that a security zibwa. Nae, munachuka chukobo mundu ya naenaena ya liye ya ndiye buziza. Ndikali, yes. Atezi no zo, si attires za governmenti. Zo, bazi kuata di. Kubabo, tubalaba, ngaba ina. Tubalaba angaba tambula, tubalaba angaba ya gala, tewa kuatibu wako. Tuwalaba kone ba minister, ba munga ba amba debi ambalo. We have seen Andrew Mwenda on so many occasions. On so many occasions. Nga yamba debi yama je, nga limne likopita yama je, tuwagala kumanya. Andrew Mwenda wa ama je, oba civilian. Ye nga wabi ambala atakuatibu wako. Kali, leave a comment in the comment section about this issue. Ojogera kochi, what do you think? So don't forget to subscribe and of course tap the notification bell such that whenever we come live, you're always notified into Tuli Live. Waneno kumukutu ogwa food soldier. Tukwatagane later on, wherever.